ezimwe zireetebwa ministry zireetebwa abakungu abamu ne badokita bwe zisisinkana abantu abamu ngaffe babuuza ebibuuzo ebiri investigative tosobola kusimattuka kati nsobola okubuuza okidemonstrating nga tosobola kidemonstrating ekyo kyoyogera sigwakyogera nebali eri emboozi ezimu zibaawo baziteekateeka ne baziteekateeka zibeerewo mu ngeri emu obenda nga balina kye baagala okutta nze ndowooza nti kye baliko bali mu kukola ku oweekitiibwa Nabbanja Obuyeekera kankumatize kino abantu bangi bafunye ssente ge mazima bafunye ssente ate abazifunye nze nnondoddemu ko ddala ffe ngaewaffe esalaama nga ddala abazifunye bali vulnerable nabyeko abaana abawala abadde bakola mu zakedi nga bafunye ssente abadde batunda emmere n'okugaba emmere mu kibuga nga bazifunyeko ssente nze mbalabyeko nze nga nze waffe kiri gy'olinawo okugenda wamwe n'okola pilot kyobula nkugambye nti kibi nnyo nnyo okukola projekiti yonna nga togipiloti nze so kokole pilot study olage nti bw'oba ogenda kugaba ensimbi z'abantu emitwalo 50 sooka pilotinge ku bantu 10 otulage success yakyo bonna baveyo nga bawa obujulizi ogende ku mutwalo ogende ku mitwalo 10 naye emitwalo 5 bantu babeera bangi nnyo mu ngeri emu obwendala kati ebibuuzo bijja ani ow'okuvunaana kampuni y'essimu oba ow'ekitiibwa Nabbanja ne ttiimu ye biddayo mu mbeera eraga nti Buyeekera mu tekinologi Buyeekera mu pulojekiti Buyeekera mu ngeri yonna obwendala ate nze nsuubira nti Oweekitiibwa Nabbanja bino yali abisuubira mu ngeri emu obwendala wabula ezo ssente ezaabuze ezabulankanye ziri obukadde 6 nga bwe tubaze kati tukubisemu emirundi ebiri kubanga ogambye nti amube bawadde ssente essimu ate zaabulookingiddwa ng'ezaasoose tezigiddwako nezikomyewo tezikoze eki tezivuddeko kitegeeza nti bwe biliyoni emu mu obukadde 10 ebi kakati okibaza otya anti mbaze obukadde 6 butegeeza 10 entuufu kati kitwale abantu 6 abasuse baweebwa 10 entuufu abantu 6 wambalidde 6 abantu nobadde 6 bali 6 yes abantu 6 bwe obukadde 6 obukadde 6 then tufunyeeyo tufunyeeyo abantu abalala era emirundi ebiri kati tukubizaamu ye biliyoni emu obukadde 2 ziwera ziwera ziba ziwera anti 6 times 2 ye biliyoni emu mu obukadde 10 ebi kakati line yezo walo possibility obutaddamu kugulwa kitegeeza ssente ziba ziddayo mu kampuni y'amasimu ne ziddayo mu bafere mu bamafia kakati tulina okuddamu tulondoole nga oli owa radio we yalondodde n'amanya nti n'oli nannyini ssimu baamuggyako ssente ne babulookinga layini ze tulina okudde tugenda kuwa prime minister obudde baddemu bagule layini ze zino eno kubanga kampuni eyina obusobozi obuggyako ssente ng'eziweereza mu bukyamu ekyo weekiri kakati twagala okubuuza ebibuuzo ebiraga nti oba ennamba ezo 6 oba ebibiri zazzemu ne ziggulwa ezo zagguddwa basigadde bafunye ssente ezibadde balina okufuna oba tebafuniddeko ddala mu ngeri emu obwendala owabeerawo bano ababadde abangu nga ye olwalabeka message bw'ati mobile money muli wano n'aziggyayo ate abo nabo tulina okubamanya kuba kampuni eba erina obusobozi obudisclosing abantu abo mu ngeri emu obwendala esobola okutubuulira nti ku bantu 6 abantu 40 bwe bafunye ssente baziggyeko mu bwangu mu mbagira mu ngeri emu obwendala so ekiriwo ekirina okukolebwa Oweekitiibwa Nabbanja alina omukisa gumu gwokka gw'alina Oweekitiibwa Nabbanja alina amaanyi g'abantu abantu pulojekiti ye baagigula era baagyagala kakati akwatagane n'abantu bennyininnyini bano abaafunye ssente n'abataazifunye bo bennyini baveeyo tubakoleko stories abantu 6 si bangi kubanga bali mu bitundu bya Kampala ne Wakiso wano okusinga nnyo ono mu senta tubalondoole tubamanye amannya kubanga bakunyonyole bakugamba nti abantu abamu bali mufuna ssente lwaki mistakes mu mannya gwe kalondoozi naye ssimu ye eraga ssembajwe Alfred tofuna ssente kati nga bwe baakola ekyo tulina okuddayo era ku drawing board twebuuze nti baani abafunye ssente essimu zaabwe ne ziggalwa baani abafunye ssente emirundi ebiri ne baziggyako ku masimu ne bazitwala kirina okuba disclosed era bwe babanga abantu bwe bazitutte the good thing the good side of it balekebwe abantu kuba n'emitwalo 20 si ssente nnyingi bwe babanga ddala bali vulnerable bwe babanga ddala bali vulnerable naye ekibuuzo bwe kinaava nga ddala amannya g'abantu abafunye ssente emirundi ebiri tebali vulnerable nga ku sample ku bantu 6 abantu 10 be bali vulnerable abantu abasigadde 15 oba 15 mu 6 n'omusobyo nga bba ate mu ngeri emu oba endala ate nga tebali vulnerable kijja kuba kiswazanyo Oweekitiibwa Nabbanja so nze ndowooza buno Buyeekera era yeetegeka nnyo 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 nga naye bw'ali omuyeekera abulwanyise mu ngeri emu oba endala waliwo baatugambye engeri gye ziri nti ssente zino zijja mu ngeri eri secretive nnyo tomanya bangi bali eyo bakuba kerere tebaafunye nenga baafunye njogere nyangu bakubaagala ofuna omulundi ogwokubiri njagala okwebaza njagala okwebaza kansala we wafe amuyita Sebu ya Francis ate nga chairman w'ekyalo abantu 70% ku kyalo kuba oyogeddeko nabo 70% baafunye ate ngamba zikyajja
kubanga nze ndi ku WhatsApp group ya yecha ebyalonga bisatu ku yezo kusinza ku kansala kugaba ku kyagenda maso atenga abantu afunye sente ebyaddala sibya kulimba so abantu sente bazifunye mungere sinalaba yo muntu no muwaffe yafunye sente mirundi ebiri so ze njagala story ngaye bagirondo daba ba media omanyi media eno ze kambabulire kambulire gwanga ndi mu media ne media botajigenda botajiyetegereza nyo esobola okukola obuyekera mungere mu bendala esobola okukuma okuma omuliro mu bantu ne bakola obuyekera tisente baziba nenga tebaziba mungere mu bendala tulina okukola sample ngebyogerwa ddala we tudde ku drawing board byebyo ba PR ebitongole owekitibwa nabbanja akozesa abantu ddala abatufu bajibabulire gwanga kubanga alina chance age nti alina amanyi gantu bamukkiririzaamu alina social capital agikozese okulaga obwerufu oyogedde kuba mafia alina okutisibwatisibwa kuyatandisofuna mukyala nabbanja yavuddeyo naatulagaladeyo nakulaadirwa kutaano yavuddeyo naatulaga nti waliwo omuntu ndoza yatambudde yatendeza olugendo okuva e Kampala n'agenda ekakumiro gyakiikirira n'asisinkana mwannyina n'amugamba ebigambo muntu oyo mugambe kikyatwagaza atu ave kugamba ebigambo byadde nti nno mukyala nabbanja avuddeyo nnyo okulwanyisa abali ake mu ministry oba mu office ya saba minister gyakulembera so omuntu oli ng'agezaako mulaga nti agende mpola saba minister nnyi nabbanja naveyo nabyogera nagamba ebyokuntiisatiisa nze ndi muvubi ndi muweereza era najja kukola mulimu kituufu anamalako n'abantu ekikeekyo abamutandise nga mu ofiisi talinabugumyamuna tanamalamu na myezi esatu omanyi ffe tutera okugamba ebigambo bino ebyangu ennyo abaana bonna bayiga oluganda basookera ku zino engero ne zino enjogera nti bw'ogenda ebulyambu okola ki emyaka nabbanja gyamaze mu kibiina kya NRM amanyi obwa mafiya n'obuyeekera era akimanyi bulungi nti mu pulojekiti zonna kasazibeera pro people nga z'abantu zakulwa abantu social capital olina okufuna obuyeekera olina okufuna abakulwanyisa mu ngeri emu obendala sisuubirayo kukuba nduulu wabula nze kyenda bakyayinza okukozesa ekisobola okumuyamba okuwangaala g'emaanyi g'abantu mu ngeri emu obendala abantu bo bennyini basobola okumulwanirako kubanga bakimanya ali legitimate mu mateeka era byakola ddala bigulika mu ngeri emu obendala nze nsuubira nti owekitiibwa nabbanja ofiisi gyayingiramu akimanyi bulungi nti ebaddemu sikandoozi nyingi okumala ebbanga ddene ekyokubiri ofiisi ye ye overseeing offices zonna ez'obuweereza bw'abaweereza ba gavumenti kubanga ye lead of government business atunulako mu minisitule y'ebyobulimi atunulako mu minisitule y'ekikula ky'abantu emirimu n'enkulaakulana wonna atunuzaawo amaaso ye nga saba minisita w'eggwanga Uganda saba minisita oyo ensonga lwaki ministries ezimu kakati we twogerera kaakano zifunye olubege mu nfuna oba budget okubanga yeekubidde oludda zonna zonna ziyiikawe ebyo byonna nina okubanga bimanyi mu mbeera gye tulimu mu ngeri emu obendala yasalawo yayogera ku lwa gavumenti mu siga mu kasoli aka paalamenti ateera n'eri abantu omukulembeza jja ng'owenkomeredde so nze nsuubira nti kino eno simbozi omuyeekera yenna amanyi bulungi nti bw'oyingira ofiisi eyo oba olina kulwana nga muyeekera era tumusabire busabizi tumuwagire kubanga projekiti ze mu ngeri emu obendala z'okitiibwa nabbanja byatambuzaako at least muwa benefit of doubt tumuwemu kakaseera tulabe ng'aweereza ajja kusobola mu ngeri emu obendala kubanga baadiirenga nabo abamanyi ekyandibadde asookerako ddala nga yakayingira ministry ku revisinga nakutegeera banna abavudde mu ofiisi eno nga tebakoze biki ebibalemesezza twasoma katabo akaaliwo waliwo akatambula mu katuni social media nkalaga nti owekitiibwa Lugunda yakwata fayiro n'agikwasa owekitiibwa nabbanja n'amugamba nti fayiro yiino naye nga ku fayiro kuliko ekigambo how to do nothing nti okukusomesa okukola obutakola yino kale balinga abalaga nti ofiisi eno bw'ogiyingiramu tokola naye owekitiibwa nabbanja wuuyo akola so asobodde atya okukola nga abavuddewo bo amawulire gabawandikako ng'abatakoze kyekibuuzo ekinene wakati mu buweereza nga tuwunzika ebibadde mu paalamenti tuwunzike n'ensimbi ezikyayogerebwa naye nga tezinnaviibwawo nnyo kakasibwa naye nga weeziri mu mawulire tuzoogerako nti ababaka baweereddwa obukadde bwa ssente bibiri ababaka tulina bitaano 29 tugatteko ba ex officials abatalina bitundu byebakiikirira naye nga baminisita abakkirizibwa okuyingira paalamenti bali 26 nti buli omu akawunti ye erayinza obba yagenzeko dda obukadde bibiri oyogedde ku bakansala nabo bamu ku abo abenkizo oyogedde ku bassentebe b'amadistricts nabo bamu ku abo abateeka okuba nga bali mu nteekateeka eno kino ekikolebwa kiri mu mateeka era tekirina tteeka likyamenye bangi mu bigambo ebizze bitambula bagamba ekikolebwa kyalibadde kituufu
na ye mukadde akachamu era abasinga obungi bakyesigamya ku mbeera y'ekirwadde kino kya COVID-19 eriwo nga bagamba nti gwe bobeera omubaka ng'olina abantu bomukyalo bali mu kufanjala bali mu kukaaba tebamanyi tebalina muka wa oxygen tebalina ki lwaki okwata obukadde bibiri buno obugulemu emmotoka webonge lwaki oyagalira mu mbeera nga abakutuma abakusindika bali mu mbeera mbi gw'okiraba otyo ekisinza okuyamba gavumenti ya Museveni okuwangaala era ekigendo gikumira mu buyinza emyaka emirala gy'otamanyi muwendo kyekigambo generosity or being generous ti gavumenti eno Museveni yateekawo omwoyo gw'okugaba bannabyabufuzi balya bulungi Museveni asobola okukola byonna ebisigadde na enguudo zisobola okulemwa okuzimbibwa naye nga bannabyabufuzi bafunye omusaala siwulyanko bannabyabufuzi nga beekalakasiza ng'abasawo tisente eroza zereeti sikiwulirangako bukyangambawo era kiwuliddeko ssebo tekibangawo ke babe bakansala ke babe baani sente z'abannabyabufuzi zituukira mu budde ekyo kikuumidde Pulezidenti Museveni mu buyinza ebbanga lyonna kuba akimanyi bulungi tosobola kukulembera ggwanga Uganda nga togabana era yagabana bulungi n'abantu bano n'akulaga nti mu paalamenti waliwo gavumenti namba gyavujjirira ensimbi ki gavumenti shadow cabinet ekulemberwa lead of opposition mukulu mpuuga alina budget namba gyatagaanangako siwulirangayo wa opposition n'omu yali aganya ku budget eyo simuwulirangao in fact nze kankubuulira tekibangawo terinaagyogerako terinaagikubamu bituli kubuuza nti bo bafuna mmeka mu budget yaabwe kankubuulire nze omuntu gwe naakalaba mu byafaayo bya Africa one yali aganyeko ebitiibwa ne ssente ali ogwo Pulezidenti Museveni mu mwaka gw'1998 mu December bamuwangula akalulu embalala nga MP kuba mu biseera ebyo akalulu akaaliwo kaali ka parliamentary system ng'asinga abaka abangi mu paalamenti yakola gavumenti kakati bwe bamuwangula ng'alina omubaka omu weekaseese Crispus Kiyonga era asobola okuyingira paalamenti n'afuna kiralu ne banna aba DP omwali basamu kuteesa kuba Sam Kuteesa yawangula mukulu Museveni embalala n'abalala bonna bayingira gavumenti ne babeera ku ddo oluvuganya gavumenti ne bagabana era Ssemwogerere yawangulwa akalulu mu 8 n'ayingira gavumenti n'agabana Museveni n'agaana n'ayingira ensika emyaka egi ng'agoba essuubi lwetasobola kunyonyola bantu kubanga yagoba ekintu kyetasobola kumatiza abantu ti anaakikwatirawo abaali okumpi ne bagamba nti tuyekerere wano ekintu tukiwunzike aba UFN ebibiina ebirala nga FEDEM ye n'agamba nti nedda kanzireyo kilomitas ng'14 emabega nwane n'abantu nzigye ekintu kizingeko naye nga mmaze okumiringusa empulunguse zonna nyingire gavumenti nga nze njirimu nga teriiwo remnants nga temuli ba remnants ab'ebibiina ebirala ebibadde mu bukulembeze yakikola yazira byonna n'ayingira ensiko n'alya amalibwa okumala emyaka etaano olwaleero abazzukulu fe tuli ennyama yakyali ku kawunga nakalo ye mukulembeze wa Uganda mukulu Museveni gwe tudiringa naye aba opposition gwe baagala okulwanyisa yazira obuyinza bwonna n'azira ssente n'agenda mu nsiko mu 2016 Besigye bwe baamuwangula akalulu yagenda Luzira be yali nabo bonna ba MP ne bayingira paalamenti ne bagabana ne bafuna lead of opposition ojjukira bulungi mu 2021 Kyagulanyi bwe baamuwangudde ab'ekibiina kye ne bagamba nti akalulu kabadde kafu Kyagulanyi n'atekawo all avenues okulaga defiance ye ababaka be ne bakansala yasinga abangi wano bitundutundu bya Buganda era basinga okufuna emigabo emingi mu gavumenti ne bakkiriza okugenda mu gavumenti okusakayo era abasirifu bonna bali very happy kyekiriwo mu gavumenti yenu kakati wakati mu buweereza obwo nga mukulu Museveni agabanya bulungi ekijjulo teri asobola kulaga mbeereraga nti neno gavumenti mbi bajja kulya nga bemulugunya ebaba ejjagala gwe nga woofa mu ngeri emu oba endala gwe fa naye nga bo bafulufiga bo basegirinya Muhammadi bo baani bo bagabana emmotoka emu omubaka gy'asobola okuwa abantu nga ambyulensi agisaka ku bwereere bw'abanga alina ba allies mu mawanga amalala kubanga abazungu bo bali generous batondebwanga mukulu Museveni bali lwedde okugaba mu ngeri emu bali generous gwe kasi tojja ng'abantu obalina n'oteekawo omukutu ogusobola okulaga nti nno abantu mbalina naye kibulako ya ambyulensi bali ready okukuwa kubanga balina nyingi ezivunze ziri ebweru eyo kitunuuliremukko ababaka mu floor of parliament nga tebeetemyemu babadde basobola okugamba gavumenti nti nedda ngaye mwafuna emmotoka zamalayiza ekkololo ezisuka mu 10 mugende China oba Japani batukolere emmotoka ku bukadde 2 zijje nga zifaanagana zeezimu nga zonna nnungi naye nga kampuni etuwadde kwegamba etukendeerereza ku kisoboka ekyo
nesente ze baba wadde baba wadde mulyo mwagende jya yagala okugula ekitegeza nti bali mu mpango jya kugabana mungere mu bendala agabana ebifi byennyama atunulira webinyebwa nagago kasana wulidi nangende kandye kakati kansala tasobola kulekanira MP kwa bonna baafunye MP tasobola kulekanira president kubana ye yamubegedde so bonna bali ku wakati kulujuliro bali nze njagala okugamba bannansi bakitegeere nti munna byabufuzi ono nga tunaba nnyo okumuwa nnyo budde tumwogereko tukitegeere nti omufirika kye yategeere ennyo mu bulamu bwe ne mu bwongo bwe bwe bwa dikiteeta abafirika twategeera kabaka awangaale abasoga bategeera kyabazinga asagambize esimanya n'ebiringa ebyo kye baategeera politics ali very expensive taliwo ku lwa bulungi bwa munnansi tutegeera bwakabaka kuba kabaka ye tajja kukubanjiza ku mundu gwamanyi oba obeera mu kika kibeeremu oba toyagala gwamanyi kiri gy'oli democracy ali very expensive yasinga nnyo ku consuminga national cake mungeremu obendala so nga maliriza ku mbeera eye sente ezo tali mubaka n'omu asobola kugaana sente kuba bakimanyi bulungi nabadde ebigambo ebiva mu bantu nga ba Joro Ssenyonyi mukulu Mathias Mpuuga nga akulembera oludda olwo okuvaayo kunga banno bagamba bannaaye zino sente zinzo baza akibi tugira tuzireka oba tuzisaddaake tubeke ekyenkizo kyetukolera abantu baffe kankubulire byonna byonna byetwogera birungi twerabidde okumanya tulina bannabyabufuzi wabakulembeze obuzibu bwabakulembeze ne bannabyabufuzi baawukana nnyo wakati nze kankubulire nga mmaliriza ku nsonga eyo tulina okwawula ekikemo n'omukisa tulina okwawula ekikemo n'ebigezo katonda alina ne bamalayika abo abamu alina bamalayika abo abamu abatasobola kulaba sitaani obadde okimanyi katonda alina bamalayika abe abamu abatasobola kulaba sitaani ngenda kuwa yakakulabyako kamumalirize lumu katonda yatuuza olukiiko mu ggulu aba ali mu ggulu neyeekanga sitaani ng'atuuse Qur'an emuyita Ibilisa Ibilisa ng'atuuse mu lukiiko lw'eggulu bwe yatuuka mu lukiiko lw'eggulu Ibilisa kanona namwekanga namugamba sitaani wakyozze wano bamalayika abasigadde ne beekanga sitaani okujja mu lukiiko lw'eggulu balowooza nti olukiiko lw'abatukuvu namubuuza nti gy'obadde oyitaayita eyo omuddu wange yubu omulabyeko namugamba nti gy'ali eri tayinza kubula kubanga ye agamba bugambi nti buli kimu kimukolera bulungi odidde ebyobugagga byonna ebyandibadde eby'abantu bonna obiwadde muntu omu ayina eŋŋamiya zikubisaamu byalo ayina abakyala bakubisaamu byalo ayina abaana abalungi n'ebyobugagga oyo olowooza asobola okuvaako naye singa omumpaamu ne mujjako ebyobugagga byalina nja kukulaga nti ali ku lulwo mmaliriza ŋŋamba nti bannabyabufuzi bwe bajjako ebyobugagga tebajja kuweereza kubanga si baweereza gwe bajjeeko emmotoka bajjeeko alawensi bajjeeko ezo nazona workshops tebajja kusobola kulowooza bo balowooza nti okuweereza obulungi bannansi otekeddwa okugenda ebulaya mu amerika otekeddwa okugenda wanawanawa otekeddwa kwogera lulimi lwa ambyulensi so si kutereeza mbeera z'abantu bo bennyini babeera ambyulensi z'abannaabwe kuba katusobola okwera ambyulensi z'abannaffe ku muliraano n'okimanya nti ekigudde ku muliraano kyokya bbiringa n'ogugwo otegedde bulungi tigusobola okukumibwa enkya kale katu ensonga y'ababaka n'abantu ekiki ekyo bannabyabufuzi abafunye kasente ka gavumenti tubayozaayoza tubasanyukirako mwe balifuna akasente katugende ku nsonga y'ebyentambula nga yeegasse wamu n'ebyokwerinda eno ye wiiki minisita w'obutebenkevu omukulu Jim Muhwezi ku lwa gavumenti bweyateredeko omukono ku kiwandiiko ekikakasa kampani emanyiddwa nga joint stock company global security eno nno eva mu ggwanga lya China lya Russia egenda kuyambako bannayuganda abalina ebidduka okubeera nga babateeramu obuuma obwo obukesi oba bwe abamu bwe tuyinza oyita zikamera ezirondoola so obuuma buno tujjukira bulungi nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni enteekateeka eno yajoogerako omukulu General Katumba Wamala yali yaakalumbibwa ennaku z'omwezi nga lumu omwezi ogw'omukaaga omwaka guno n'agamba nti ebyokwerinda nga wetuteeka kamera ku nguudo n'emmotoka zennyini ziteekwa bbaamu ebyuma ebyo ebyenjawulo sekyuyite zeyinza okulaba nga sekyuyite esobola okulondoola emanyi omuntu ono yadde atambula atya kyaze kiti okuba bwe kiti ebeere ng'esobola okugattagatta wakati mu kulwanyisa embeera y'obutujju okusinziira ku gavumenti nga bwetera okyogera mu byentambula byennyini waliwo ne kampani endala eyaweereddwa amaanyi oba yamaze oteeka omukono ku ndagaano okubeera ng'egenda tandika otubumbira bus ezigenda okuyambako mu byentambula mu Kampala n'emirirwano era enteekateeka eno bus bagenda tandika ozikola Pulezidenti Museveni yagambye nti bus nga lukumi
mu bwangu bw'ekitalo zezeetagibwa okusooka ziteekebwewo zibeere nga bannayuganda n'omugotteko mu kibuga Kampala gulinnyibwa ku nfeete mu mbeera eno. Kampani eno eyitibwa Mutu Bus Industries era yegenda okuba ng'ekola ku nteekateeka ya bus ekulibwa munnayuganda ye Medi Katabaazi. Onono si mupya mu bintu bya bus. Abadde akitera kolera nnyo wane Namanve mu kibangezi ky'abannamakolero ayinawo ekkolero lya bus zino era ayinako entontono zaadde yakolako. Akaseera kano amaanyi agenda gateeka nnyo kasese batugambye nti yafunyeyo gavumenti yamufunidde ekifo ekinene obulungi nteekateeka ya ntambula mukulu tandikira awo. Akakati omanyi abantu kye beerabira ti president ali ku buzibu bw'otalabanga ye ng'omukulembeze w'eggwanga naye oluusi atulamukawo n'aseka n'agamba balowooza simanyi naye kambalekereyo nabalekerayo nyate bonna bana abantu betwogerako yabawa olukuza kituufu yabawa olukuza naye waliwo ebintu ebimu n'ebyamanyi nti babyetaaga demonstration yaleeta idea ng'ayagala mugivuge mu practicability. Sigede practicability mukikole tukidemonstrating ekitulawo bakisobola okukola. Nze saagala kuyingira mu nsonga za security kugamba nti kibaleeta kibi wabula njagala kuddabuze mu magezi. Tubuuze mu ekyo guli emabega security yeri emabega w'ekintu ekyo. Waliwo ebintu ebirala ndowooza nabyo twandibale tubitunuulira mu katenge number plates ezo. Yes, nga number plates ezo. Muteeka, etteeka ligamba nti singa omuntu akeera ng'emmotoka yagikola yagala bagitwale ekalibule bagiteme alina okuddayo wa IOV nazzayo namba puleeti era n'alipootinga nti emmotoka eno bagenda gitemamu scrap. Ebibuuzo biri nti bantu bameka wano mu Uganda abakikoze nga batunda emmotoka zaabwe obanga bejjako emmotoka okusema amasigiri so nga muteeka mwekiri kitegeeza amateeka mangi wegalinde nga tegakola. Ekyo bakikola lwa security nga baagala okumanya nti omuntu singa namba puleeti aba atunze emmotoka erina okuddayo. So emmotoka nyingi ezikuliddwa mu ggwanga erya Sudan ezikola mu Uganda nga ziriko namba puleeti za motoka zebaatemamu zebaatemeka leero ekitegeeza nti tulina okuddayo tufekinga ebintu bingi okulowooza ku ekizibu kiki nti osobola okutunuulira motoka ku kkubo ng'ogiraba mpya tuku 2020 mugumu ngereke enamba puleeti mu UAM ozirabyeko nawe n'amaaso go neweebuuza nti emmotoka eno namba puleeti yegijjeewa mu ggwanga Uganda mwe muli abantu nga emmotoka efuluma nga namba puleeti yeebaayo ntinze ero eba yange bagimuterekera mu Uganda mwe kiri muno ng'omuntu bagimuterekera tegedde bulungi ndinze ere eba yange oba UBL oba UAL n'emmotoka nebo tanagigula ye namba puleeti yeebeerawo. So mwe byonna ebireetawo discussions ezirina ambiguous context tuba tusigala mu mbeera eraga nti security ani asobola okugitegeera ennyo okusinga ffe ng'abantu ba bulijjo ze ŋŋamba bwe nti obumu obwo bwandibadde bujja naye ng'omuntu yawemaaningira nti kamera bwe eri ku motoka yo gw'aba wemaaningira ku simu yo nga kamera ezeeka bwe ziri nti bw'oba olaba threat ng'etuuse ng'ogabana neki ne security n'olaga nti banaye mumanyi kubanga kambuuzeyo ekibuuzo ekisookera ddala tulina obusobozi obusobola okulondola emmotoka ku kkubo zonna ne tumanya nti pikipiki bwe ziti zayise ku luguudo ono bwe ziti nga ku kamera ezirondola abantu ababbi mu Uganda kisoboka tekisoboka mu mbeera eyosinga tuba tugase kamera z'okunguudokisoboka tekisoboka kifaanaganako n'okugamba nti essimu z'abannayuganda zonna zisobola okubegebwa nti ne bawuliriza essimu za bulimu tekisoboka balondayo essimu ne bagamba nti yakalondoozi katugiwulirize tokisobola baleke kulimba nsi naye nze njagala okumaliriza nga ngamba bwenti nti byonna gye biraga tumale tukole sente tutambule tugende tugaggawale buli ayagala okugaggawale nebyo nabyo mukulembeza abimanyi bulungi nti abibatega nemubigwamu abamu nemubigwamu nemubba abantu bannansi nakaseera kajja kutuuka ndowooza nga tumaliriza akiriza akadde kuba katulese programu ngiweereze abaana bana babaddeko nga balaba wasajja diuko kuva Kampala University prime minister wange ne speaker wange bamuyita Ssemuligo Vincent waliwo abantu ababeerako nga balaba nga ab'okulwasa Tabu John Peterson agambye nti kwalinga alaba mukulu wange Fred Kalyange nakulabye onansonyiwa kambogere bano mukulu Matovu Mwogezi n'abaana bonna ba grade president ba university zonna tunoonya kawunga tuyambe abaana baffe abali sondere mu universities gavumenti etuwe kawunga naddala prime minister. Kituufu ekyo kyogedde kompozi waliwo abataasobola kudda waka olw'embeera y'omugga. Yes. Okay. Kale tetugenda sokka wano bweti program etambudde agenkizo mu wiiki wetulondoledde ebyo ebibadde mu wiiki enamba mu nsonga y'amawulire bingi kimala ekyo mukulu bingi byetwogeddeko katusuubire nti ffenna tutambulidde wamu mu kumanya byetuleseeyo
tujja bikwatako akadde akalala ndoza tone Ssennabulya yenze Alfred Kalondo Ssembajjo yabadde omukubaganya mu nsonga ezo tusisinkane sabiiti ejja ssaawa ziba musanvu paka ssaawa munaana programu edda ku mayengo ga TV eno program oteesa otya enteekateeka ya byankulaakulana okulaba butya bw'oyinza okweggya mu mbeera ey'embi okuddako ku mutendera ogwa waggulu omukulu Hector Browns Kanyika yamaze dotekateka mfundikira programu eno nga neba zaabwe tukoze nabo technical team mukola ddala mulimu gw'amaanyi mukulu Michael Luwaga mukulu Jatindi mukulu Babalanda n'abalala wamu n'omukulu Daniel Mugoya Jethro Kasaiji mwenna bwe tutambuza enteekateeka ya programu eno mwebalire ddala omulimu gw'omukola tusisinkane sabiiti ejja ssaawa musanvu paka ssaawa munaana tusiibudde.